Abatuuze b'e Massese mu Busoga ge bakaba ge bakomba oluvannyuma lw'omuliro okusaanyaawo ebintu ebiwerako omuli n'amaka. Kigambibwa nti omuliro guno gwatandise ku ssaawa emu n'ekitundu ez'ekiro ekikesezza olwaleero, wabula abatuuze bangi tebaasigazza we beegeka luba. Okusinziira ku badduukirize, baagezezzaako okutaasa emmaali n'ebintu by'abantu kyokka nga buteerere kubanga abazimya moto abandi bayambyeko baatuuse kikeerezi. Ebintu byonna mungi sinakyetaasizzaako. Wendi bw'ondaba bwenti nga bwendi. Ne mukyala wange ne bebi wange bwali era bwali. Muneno bakansala babbi babbe muna amataka tekyekikyasinza okulemesa okuzimba muneno. Yagamba tusula mu nyumba za nkoko. Laba ennyumba we ziri kugwa mu butuku tusula n'enkoko. Gavumenti mutuyambe. Ssentebe w'ekyalo Massese, Samuranga, ategeezezza nti n'okutuusa kati abantu bwe bakyasobeddwa kubanga ebintu byabwe byonna byaweddewo. Asabye abazira kisa okubadduukirira bafunawo okutandikira. Tusaba Katonda oba tusabe gavumenti tugemereku abantu abali mu malooni baboneke nti babaako ku nenge gye bataasibwamu. Aduumira poliisi ejjinja Niyonjima Morris ategeezezza nti waliwo okuteebereza nti omuliro guno gwavudde ku ssigiri eyabadde erekeddwa mu ffumbiro, kyokka okunoonyereza kukyagenda mu maaso kubanga bino tebannabikakasa. Waliwo omusajja gwe bayita Yusufu Bulwa, mukazi we ndoza badde afumba emmere mu nyumba, ndoza mu kuvaamu ndoza ne yeerabira oba esigiri egudde ku mufaliso oba ku kintu tetumanyi. So ndoza ngeri gye bali mu sababs. So kyetaaga bapulaninga bulungi, abantu bazimbe bulungi nga bagoberera pulani. Abakoseddwa mu njegeeno bakukulumidde gavumenti olw'obutabadduukirira mu kaseera akazibu nga poliisi ezikiriza omuliro we yatuukidde nga tekyalina kyetaasa. Gavumenti yeebereremu mwana osege tetukyakola, tuli wano tufayala amayumba gaffe gajja. Gavumenti erondamu abantu abalungi, abali obulungi be bafuna emmere, abali obulungi be bafuna engoye, abali obulungi be bafuna ebyetaago, naye ffe twabaaki? Kwa mama, kwa mataata, tuli bakazi bana mwadu, twatika sumia kumutwa kuno. Na tuli wakatukola chi, tuli wakatunonyeza wana wafu. Government tukubiro mulanga, oyambe kumuchalo oyo. Akaunga bagabye, kakamia wa. Omuliro guno gwasaanyizzaawo ennyumba ezisoba mwana, nga zino zibadde zaazimbibwa mu mbaawo na mabaati. Doreen Nakajiri, ne Paul Isabirye, BBS Telefaina, Gambuuze. Kibi nnyo mu disitulikiti y'e Mukono ewali omusajja eyagenda nga jja abaana abaliko obulemu eri bazadde.